Mukaefuba okutumbula eby'emikono, abakulira amatendekero g'eby'emikono mu ggwanga nga bayita mu kibiina kyabwe. Uganda Association of the Private Vocation Institutions basisinkanye e Kabalagala nga beegattiddwako n'abakulira amasomero ga senior. Ssentebe w'ekibiina kino era nga yakulira ettendekero lya Datamine, Green Silver, agamba nti gavumenti ng'eyita mu nteekateeka zaayo ez'okubangula abantu zisudde nnyo omutindo n'akatale k'amatendekero gano. Wakati abantu eby'emikono babiyigireyo mu byalo byabwe. Program ya government yabaita presidential initiative on scaling the boy and girl child nga twagala okuteekayo mulanga gwaffe nga tugamba nti newankubadde tusanyukira program ene ya government eze esobola okuyamba omuntu wansi tusaba abakulu abavunaanyizibwa kweno program bajje boogere naffe abalina ebitongole ebiri registered ebiwa omusolo nga biri ne KCCA emanyi bulungi engeri gye tukolamu tusobola okubanga batu profilinga bategere obusobozi bwaffe. Wano wasabidde gavumenti okwongera okukolagana n'abakulira amatendekero g'ebyemikono okubangula bannayuganda nti tugenda kuba tukolagana ne gavumenti ebitongole ebya gavumenti eby'enjawulo okulaba nti tuforminga strategic business units tubeerenga nti essomero for example erisomesa cosmetology terikoma ku cosmetology twagala tulabe nti gw'osomesa cosmetology oli institute naye osobodde otya okulabanga okola creams o hair dyes nenga okozesa wa local materials. Ssentebe w'amatendekero g'ebyemikono mu Kampala Samuel Semaluulu Gita akubiriza abaddukanya amatendekero g'ebyemikono okwongera omutindo ku bintu bye bakola bisobole okuvuganya katale k'ensi yonna. Tulina okulabanga amatendekero g'ebyemikono kubanga gwe mulimu gwaffe gwe tukola. Mulina okubanga mukoze nnyo ekimala okusinga we tubasuubira okuba. Nkubiriza abazadde bonna nti teriyo kya kuyiga kikolebwa na mikono kibi. Omwana olina kumulambika bulambisi. Okutunga kintu kya muwendo nnyo ate n'akatale kuba tewali muntu atambula nga tayambadde kitegeeza akatale weekali. Catherine Namugera ne Isaac Newton Muganga BBS Terefayina. Kale webale nnyo Isaac.